Enteekateeka eno ekulembeddwamu ekitongole kya Muslim World League wamu n'ekitongole ekivunaanyizibwa ku kuwandiisa ebitongole by'obwannakyewa ki NGO Forum. Bw'abadde akulembeddemu enteekateeka ey'okugabira abanoonyiboobubudamu obuyambi n'abaana bamulekwa, omumyuka wa Mufti asooka Sheikh Ali Waiswa agamba nti wakyaliwo obwetaavu okuteekawo amateeka agakwata ku ngeri abanoonyiboobubudamu gye bayinza okuyambibwamu. Muleme kulowooza nti embeera eyo Katonda agisiimira bamu n'aleka abalala, nedda ffenna etubuna. Naye bannaffe bano bwe batuwa obuyambi tubeere ba buvunaanyizibwa ekisooka, tusigale nga tuli bantu ba mirembe abataleeta buvuyo, abataleeta kulwanagana wakati waffe. Ffe bennyini tumanye nti Allah kye yatugerera kyekyo, ate nakyo tukisiime. Ono yeebazizza nnyo ebitongole bya Muslim World League okuvaayo okuyamba ku bamulekwa, era yeebazizza omukulembeze wa Saudi Arabia okubakwasizaako okuyamba abantu bano. N'olwekyo tusigale nga tuli ba buvunaanyizibwa, ate tusiime nnyo abantu bano abatujjukira ne batuwa obuyambi obufaanana bwe buti. Tusaba Katonda ow'ekitiibwa abeere ng'ayongera okututeekerawo emiryango emigazi egyabo abagabi b'obuyambi. Ono era asaasidde nnyo abantu abaakosebwa enjega ya kasasiro eyagwa mu Kiteezi omwafiira abantu abasoba mu 30, era n'ategeeza nti weetaaga okubeerawo jjuma ey'enjawulo okusaalira abantu bano. Era nkubye omulanga nti ffe ng'abasiraamu tuteekateeka okubeera n'ejjuma okusaalirayo, okweyongera okusabira baganda baffe abo. Era ne nkuba omulanga eri buli yenna alina ky'alina, zibeere engoye oba ebiriibwa oba ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo, bikuŋŋaanyizibwe tubitwalire bannaffe abo. Kyokka asabye abantu naddala bo Katonda baawadde ensimbi okuvaayo okuyamba ku bantu abeetaaga okubeerwa. Wadde nga gavumenti evunaanyizibwa nnyo ku mwanjo okukola kyeteekeddwa okukola, era ng'olwedde baatandise okubeerako ne kye bakola, naye ffenna nga bwe tuli tuteekeddwa okubeera nga tudduukirira baganda baffe abo abaagudde mu buzibu obwo. Abantu abasoba mu 200 be baganyuddwa mu nteekateeka eno okuva mu nsi nga Somalia, Sudani n'endala. Kale bwe tweyongere n'amawulire gy'otobadde bo abaami ba Ssaabasajja Kabaka.